Okay. Kiri kiriya. Eh, bakunu bakunu bakunu. Muzabakeko. Eh. Mbadde naaludde kulaba bantu balina love nga mmwe. Nga ffe. Love love munene. Naawe. Obadde ki? Eh, sisi. Ah, kyeya nedda. Sooka oneke tobanyagala. Ah, tewanna kubaawo love. Sooka musaza, situufu si batuufu. Nze mwagala. Nga muzemu nga mubazize bweti nga muli happy. Abadde akyanyumiza. Eh, sooka oneke etokota. Bw'abadde atokota naye wakatokotera mwezi meka? Emyezi 3. Eh, baba. Kyeya nti obuzibu obuvuddewo mbe nga sinaba mwagala nnyo kiri awo. Tayogera mazima. Ayogera mazima gasingawo. Tanyogera mazima. Waliwo sewa alina bimu byakweka ate nze bye mmanyi. Nga siriwa. Yafunisa Anet olubuto n'alwegaana. Hey. Ye kyeya. Musaza. Kafunyisa Anet. Ye gwe kafunyisa Anet. Kituufu. Wabimanyi. Ne bagaana. Kati sooka gwe kaagaana kugaana. Ate nga ne Sikovia nawulira yegwe banyagala. Kati owuli mbadde mmanyi kimu kyokka. Kati siriwe si yegwe nyenzenga oli awo sigala Sikovia. Si yegwe banyagala. Yenze. Si yegwe zazegaana naye ne bazigoba ku mulimu. Ebikale bikadde, ebikadde. No problem ya mukadde. Kati siri bweti. Naffe zibuuza lwaki tebanyogera mazima. Bw'oba onyagala muntu ng'eno kamatize ng'onyogera nze gw'olaba nze nasala ensawo myaka 2 nze gw'olaba nakola bizibu bweti zikunyagale. Era mbadde ngenda munnyonnyola nga bwe zaawulira banyimbi eri zinyimba mbagalinga mwendi munange kujogoyege nga bwe zagamba naye no zisobole kuguma. Nombulira amazima oba akwagala n'akwagala nga buli kimu. Oba zigaana ne bagaana oba zinyagala ne banyagala. Ye naye kati abadde abikwesa byonna byonna amanyi si kibimanyi. Mbadde nzirako mugamba. Ze badde nzirako kugamba. Kati siri bweti. Ddamu zitokote zitokote zitokote. Biri ziveeko. Era mugambe ziri za Anet ziveeko. Na ziri ezooli gwene lubuto ziveeko. Biri biveeko ebyembuto biki. Matira ntya nti wakyuka. Omuntu akyuka. Anti mmanyira ku ki? Gwe njagala olabe bwe sitakyuka. Zinyagala olabe nga tebasuuka. Mba sirikusinze bulamu bwange. Nedda. Sikurisikinga nze nga nze bw'ondaba. Ndi wa ddala. Naye mpulira ntiddemu. Awo kyasi! Nze naawe otama. Omusajja kali kutokota owooza tama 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 lwasi mubeera bweti. Olaba omusajja kalina bigambo ntono tekalina bigambo nyingi bazikwana gwe bagaana. Olinga batalina magezi ku nsi eno. Kyasi gwe kaddugavu gwe talina empisi mwe banakani gwe zibeera bweti oli sikunekune wena totegeera bulungi omusajja kaze kakunyamba kakusaba love gwe bagaana. Kyeya nedda nze neematiranga bwendi. Gwe matira si bwali matirasi matirasi matirasi. Kati kyeya ngende buli omu nga neegaba olw'okuba nti ndi muddugavu. Ate eno zirimu bameka? Nedda. Gwe kkiriza. Kkiriza. Kkiriza mangu. Nange ayinza okumpisa Anet. Wasama neno toziza bintu nkadde. Kkiriza mangu. Tebagaana. Kale kyeya nzikiriza. Zigwe ku kafuba zigwe ku kafuba. Gwe ani agambye kukkiriza? Kyeya gwe ngambye nzikirize. Kale webale kukkiriza gwe musaza. Oleetawo enkoko waffe nga 3 bw'ati. Zaasi oyagala mukazi yabwerere. Oyagala yabwerere? Amaanyi gaweze gamaze nga tukumatiza ku nsi eno n'obafuna olowooza tuli ensiru. Ama kongere haga kongere haga.